Okay.
Abalunji, abanyumirwa embozi enunji, zibazi kutere duwayo, Ugandan lifestyle. Abana wakutera embozi enyuma, no subscribing, no tebowa, yoneyo joboli. Kumanga nange mbeerako, kubeerako binji binji. Mwana mlenzi Emma Waswa, mwana mlenzi Edgar Wycliffe Asali, mwana Edira Chima. So mipano jafema na abalimu diaspora, chobokola. Bera konyo ku Uganda lifestyle. Kubira wa mabalu wa gemba kusomede. Bakutera ko mziki ogwa kabi. Olugambo lwe Uganda. Bubino kwo. Ha, ono ya yombye nani. Ono ya lwanyi nani. Ono ya fungidwa. Ono vamuchaye. Byonna obisanga koko. So my dear, just subscribe. Obereko ku Uganda lifestyle. Nze Rebecca Jingo.